Okubikkulirwa essuula ey'omusanvu. Oluvannyuma ne ndaba bamalayika bana nga bayimiridde ku nsonda nnya ez'ensi, nga bakutte empewo nnya ez'ensi, empewo yonna ereme okukunta ku nsi, newankubadde ku nnyanja, newankubadde ku muti gwonna. Ne ndaba malayika omulala ng'alinnya okuva ebuvanjuba, ng'alina akabonero ka Katonda omulamu, n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene ng'agamba bamalayika abana abaaweebwa okwonoona ensi n'ennyanja, ng'ayogera nti, Temwonoona nsi, newankubadde ennyanja, newankubadde emiti, okutuusa lwe tulimala okuteeka akabonero abaddu ba Katonda waffe ku byenyi byabwe. Ne mpulira omuwendo gwabwe abaateekebwako akabonero, baali kasiriivu mu 4,000, abaateekebwako akabonero mu buli kika ky'abaana ba Isirayiri. Ab'omu kika kya Yuda abaateekebwako akabonero kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Lewubeeni kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Gaadi kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Aseri kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Nafutaali kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Manaase kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Simyoni kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Leevi kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Isakaali kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Zebbulooni kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Yusufu kakumi mu 2,000, ab'omu kika kya Benyamini abaateekebwako akabonero kakumi mu 2,000. Oluvannyuma lw'ebyo ne ndaba, era laba, ekibiina kinene omuntu yenna ky'atayinza kubala, mu buli ggwanga n'ebika n'abantu n'ennimi, nga bayimiridde mu maaso g'entebe ne mu maaso g'Omwana gw'Endiga, nga bambadde ebyambalo ebyeru n'amatabi g'enkindu mu mikono gyabwe, ne boogerera waggulu n'eddoboozi ddene nga boogera nti, Obulokozi buba bwa Katonda waffe atudde ku ntebe n'eri Omwana gw'Endiga. Ne bamalayika bonna baali bayimiridde nga beetoolodde entebe n'abakadde n'ebiramu ebina, ne bavunnama amaaso gaabwe mu maaso g'entebe ne basinza Katonda, nga boogera nti, Amiina! Omukisa n'ekitiibwa n'amagezi n'okwebaza n'ettendo n'obuyinza n'amaanyi bibenga eri Katonda waffe emirembe n'emirembe. Amiina. Omu ku bakadde n'addamu n'aŋŋamba nti, Bano abambadde ebyambalo ebyo ebyeru be baani era bava wa? Ne mugamba nti, Mukama wange, ggwe omanyi. N'aŋŋamba nti, Bano be baava mu kubonaabona kuli okungi, ne bayoza ebyambalo byabwe ne babitukuza mu musaayi gw'Omwana gw'Endiga. Kyebavudde babeera mu maaso g'entebe ya Katonda, ne bamuweerezanga emisana n'ekiro mu yeekaalu ye, n'oyo atudde ku ntebe alitimba eweema ye ku bo. Tebalirumwa njala nate, so tebalirumwa nnyonta nate, so omusana tegulibookya, newankubadde okwokya kwonna, kubanga Omwana gw'Endiga ali wakati w'entebe y'anaabalundanga, era alibaleeta eri enzizi ez'amazzi ag'obulamu, era Katonda alisangula buli zziga mu maaso gaabwe.